Kale, njagala okubalamusaako mwenna. Njagala muntagingire mwenna abantu be Kayunga mwenna. Kayunga mukono awo Jinja around awo. Njagala message ene egende gye muli. Bw'obanga oliwe Kayunga, bw'oba olaba wano video yange nga olina omuntu gwe Kayunga gw'omanyi, njagala omuntagingire wano. Njagala abantu be Kayunga mukusembere ku video eno. Papa sire video eno njikoledde mmwe nga ndi wamu okukungubaga kwe tulimu ffenna tulimu kungubaga. Chairman musiramu munnaffe Allah amujjuludde mu nzijulula etategeerekeddwa naye nga ffenna bwino kiki ekigenda mu maaso. Nja kusaba buli muntu atuuse ku video eno agisharinge nga buli lunaku bwe tusharinga video zonna. Nja kusaba buli muntu atuuse ayite munne kubanga ngenda kubaako n'omuntu wano amanyi ku mwami Feffeka abaali batudde naye. Omusajja ono abadde muntu w'abantu, omusajja ono abadde alina political career ye, era omusajja ono newankubadde abatamanya ngamba baze ne bamukolako ekintu ng'ekyo, naye ffe gyali tukikakasa nti ali wamu naffe. Era njagala okubagamba nti ffe ng'aba National Unity Platform naddala nga ffe abamanyi ensonga zaawo mu Kayunga awo mu Greater Kayunga, twagala obbagamba nti tetulina maaso amaaso gaffe tugatambuliza ku mwami Kalangwa oyo. Kalangwa wonna wooli njagala bakuntagingira osembere ku video eno kubanga njagala okumanya okugamba nti bwe tumala okuziika mwami Feffeka oba olwaleero oba enkya, then amaaso tugenda kubeera nga tugatambuliza ku ggwe. So nsaba mutambuze video eno muyite buli yeetaagisa okuwulira video eno. Njagala abantu abasinga mwenna mugisembereko. Waliwo abantu bendabye ku internet kuno okusooka nga sinabagenda ku chairman we Kayunga. Njagala mwenna wano we bamuteeka ekinyusi. Waliwo abantu abavuddeyo wano abatandise okweyogeza ku bigambo bya COVID. Simanyi oba abamu babawadde ssente oba kiki, naye njagala making sure nti abantu abasinga bwe tujja wano ku internet nga tewali atumanyi. Abantu bano betulaba bano betusiiba wano ne tugamba please share our video be bakama baffe. Therefore we owe you guys mutubanje okubeera nga twogera amazima, mutubanje okubeera nga twogera ebintu ebiriyo, sikera ku makya nti twogera ebintu ebitaliyo. Bannange njagala okuwooninga mwenna abansinza following ne bensinza following okubeera nga you don't get caught up by bino ebintu bya COVID. Mbasaba mwenna abeefuula nti mumanyi nnyo, abeefuula nti mutemumanyi, abeefuula nti mbadde mbasaba kubanga mwendabirwamu y'abantu. Mwendabirwamu z'abantu, abantu abasinga obaoli awo ng'akubuuza kojja ki ekigenda mu maaso, kojja ki ekigenda. Ffe alhamdulillah tulengerako far ahead. Naye mbadde njagala bwe tuba nga tukutta abantu bano, ffe tuli ku steering bwe tuti. Olina page yo eri productive. Please utilize that page okubeera nga tovuga abantu batwala mbinnya, okubeera nga totuvuga abantu kubatwala mu bisiriko. Kola research ebintu ebisinga byonna gyebiri. Yes, COVID gyali. Ate wano njagala kugogerera Papa Sirenze, njagala kwogera eri muganda wange Kakensa. Oba onsinga emyaka oba nkusinga emyaka, mwana wa nnyabo Kakensa, mbadde nkusaba. Kakensa mbadde nkusaba ow'ekitiibwa. Saagala kuvvoola naye mbadde nkusaba. Information gye tufuna concerning ku COVID, information ya maanyi nnyo, era njagala obbagamba eno yonna mawanga ge tulimu waliyo COVID.
nenjagala bagamba nti engeri government initiatives oba government ebintu bye yateekawo Uganda sibye bidiringa ne gundi. That is not the way they deal with COVID. Obochitegera. So mbadde mbasaba mwenna mwegendereze ekintu kino. Omanyi Museveni nakigwanyizi. Buli kintu kyonna nabagamba wana abasinga mwali temunnategeera. Waliwo terrorism wano worldwide. Museveni yamukozesa okubeera nga tugumbula ffe abasiraamu. Wamukitegeera. Museveni yakozesa terrorism n'atigumbula abasiraamu. Up until now wakyali abantu abali makomera because of terrorism. Ngate Museveni, you know deep inside you nti go wali terrorizing abana Uganda. Go terrorist number 1. Naye okusinziira okuwulira message nga zino nga weegwanyiziza buno obulwadde gye buli naye mu kifo ky'okuteekawo engeri abantu gye baneekuuma obulwadde gw'oteekawo buteesi kubeera ng'ofuna political gains. That's wrong. That's very, very wrong. Nawe muganda wange Kakensa njagala kugamba nti vaayo Kakensa oli musajja oli munsi eri very productive. Wobera woli sagala kudda wano nti obanku kola ki wobera woli bateekawo task team goberera ebintu bya COVID. Okitegera naye kankubuulira ebintu bya Uganda mwenna ffe twakola risk assessment wa COVID ya Uganda, restrictive practice biki bye mulino kubanga nabagamba approach ya COVID yonna America bweja approachinga Uganda si bweja approachinga kubanga ebyobulamu tetubifaanaganya. Ebyobulamu tetubifaanaganya. Naye wallahi n'owulira gundi nga zino muwulire audio zino. Hey guys, amawulire agakagwa ku mmeeza kati amalwaliro ga Uganda gonna baagawambye ne bateekamu abasirikale ne babambaza gawuni ez'obusawo. Temumbuza information ejenjijja naye bwe muba mulina abazadde bammwe mikwano gyammwe mugirabule. Abalina abaana mubeere careful, mugambe abantu abalabirira abaana bammwe. Tebakkiriza kugema baana, tebakkiriza kuwa baana ddagala lye batamanyi. Ekiri emulago kasita ogenda ng'oyasimulamu bakuba kabukasi nga bakutwala mu gundi y'aba COVID. Kasita bakutuusaayo nnaku 3. Ate kati baagala nnyo kikolera ku baana balage ensi nti Uganda tulina korona muyitirivu. Eno information abamanyi mumanyi, abatamanyi simanyi bwe munaakikola. Naye nga kyekyo abalina abazadde mubagambe teri kuddamu paka ekiwenda kino we kinaagirira kubanga mpadde information naye akoye okutuga abantu. Nkugambye akasajja kaŋŋambye ekigambo wano bannange kaŋŋambye nkubire yagamba zina Rita tukooye okusirisa nti bwe bakuyita kusirisa tukooye okusirisa abantu. Abantu bonna be twakuba eddagala bonna balina okufa ate nga tukyetaaga ennamba. Muzeeyi atugamba ennamba tennalinnya tewaliiwo njawulo, ssente zikyalemeddeyo, bakyabamye ssente. Kati as a must tulina okubaako kye tukola naye naffe tukooye. Mulimu omwana gwe baleeta ne weeraliikirira n'okweraliikirira ng'ogenda okkakuba eri kasirisa. Bannange twajjirwa omusajja Museveni. Kakati gwali wano agamba nti tuspreadinga propaganda. Ffe tubadde mu nsi ng'abantu babadde bafa. Nenjagala okugamba omuntu bwe bw'omutwala butwazi mu ddwaliro ne gyava ba making sure nti
kati nga gwe Ibula ali wana yesinisa amannyo bw'otwala omuntu nti no wa covid ne wammwe gy'ova bakugamba mu isolate yourself don't temwegattane ne ebe Uganda muli interested mu bantu nga mutwala butwaza abantu mubakola ki kati ate waliwo abantu wana bajja ku internet wana babikola ki ababispreadinga bannange njagala obagamba bwe batomanyi kiyitibwa covid just shut your mouth bw'oba towakola risk assessment wa covid-19 just shut your mouth omanya abantu abamu tugana tujja ku internet kuno ne tufuna chance ne tufuna omukisa abantu ne mutugoberera kakati bwe tuba tulina following ennyingi that's the chances we are taking oba mukitegere that's the chances we are taking nenjagala obagamba bannange Museveni nakigwanyizi mwabaji abali abana bato ku mulembe gwa terrorism wano Museveni yatta abantu Museveni yatta abantu berugogo up until now ye Museveni buli kintu ekijjawo kati bamusomedde akatiba ne bamugamba nti bona reporting enamba bweti ne bweti kubanga sente ze zonna zabadde asaba zonna tuzikungidde kati zineza covid asubira era Museveni okunamira nebona akunamira ekala nebo abaganda bagamba nti nebona akunamira ekala gwenkobe nekulaba ennyuma zino sente nazo togenda kuzifuna ate namwe abe reporting sabajja wana ne mwe reporting se ebintu bya covid njagala okubagamba mwegendereze kubanga banna Uganda bakoowu banna Uganda they are bakoowu oba mukitegera bannange njagala obagamba tetunaba ku refuting anti obulwadde bwa covid tebuliyo naye the way the Ugandan government is treating this it's totally wrong fa abantu abamu ne wankubadde tetuli ba qualified gundi ne tulina akatono ke tumanyiko covid-19 tulina akatono ke tumanyiko mwalabye wano omuntu babadde batuteeka sese ola alongo ate njagala n'okubagamba mwenna abali ku abali related ku kasiri eggwanga mugende mukebere mwaziika ki abali related ku Father Cyprian Kizito Lwanga muyinza okubanga mwaziika butungulu na bigundi mwalabye ekyagudde ewa Kasese abantu bagenze okwekebejja omulambo bwe batyo okugenda okutuusaayo ogenda okwekebejja omulambo nga temubanga mu muntu n'akamu n'akeddagala Okitegera so bannange it's not like we are refuting ebintu ebigenda mass Uganda ne implementation imwe je mubikolamu mukola mulimba mutulimbira ddala Museveni bwoba oli sure anti covid ya Uganda gyali eyo wevu bwe bayayingira e Uganda nga abantu bafa bwe batyo lwaki abe Rwanda tebafa lwaki abe gundi tebafa lwaki abe Kenya tebafa lwaki eri station the only mu Uganda mukka bannange basajja musaba na Uganda ever since Museveni Luwadi nga sinaba na kuzaalibwa ngotta na Uganda osaba na Uganda ngove Kenya osaba na Uganda ngove Ruwero osaba na Uganda kuzi drone owambye bana Uganda batutte mu safe houses chichi musajja gwe kyotayagala gwe kyotakuta chichi kyotayagala ddala chichi kyoyagala kyotakuta basajja bamwe mutubanja kitukibawe wallahi mutuvire chichi mwagala tukibawe mutuvire nenjagala okubagamba ne bwe munaatutta oba emirundi emeka njagala okubagamba time egenda kutuuka time is going to come nammwe mugendo mumbeerenga mmwe battibwa mugenda keera ku makyanga mmwe batta mulaba bana Uganda babatta bwe batyo mutusse ku lwa covid mutusse ku lwa terrorism mututisiza drone muwambye abaana baffe imagine abaana be mwawamba ba Nubian line muba humiliating to that extent humiliating abaana to that extent
ne mugamba abaana bagundi bajjemu egundi nga mwagala kulaba ki basajja mwali mwagala kusiyaga abantu baffe bannange time is going to come nga mwewe bakola ki so njagala okusaba mwenna abali ku internet kuno abeesesemya n'ebintu bya covid bw'oba tomanyi kiyitibwa covid please just shut your mouth birekera abantu abali supposed okubeera nga babimanyi tojja kujja wano olw'okuba bakuwaddeyo obusente kamu bubiri otandika okweyogeza mbu simanya otandika okufuula weefuula esigundi ebyo birekere birediyo bye Uganda omu kitegeera ebyo birekere birediyo bye Uganda ffe tukimanyi kye kigenda maaso covid singa Uganda abadde ku that gundi nabagamba wano covid ene Bulaya yasinga okutta abantu abali vulnerable abali mu late adulthood mugende muwonna mugugulinga essimu zammwe mujja kulaba stages of development abantu abali mu late of adult mulabye omusajja bamulese simanya minister wani simanya deputy minister wachi bamulese mu parliament yena musajja watu bamukutte n'omukwata yena ali bwati abo covid bwabakwata kota nkugambye nze covid singa Uganda yali Museveni go wandi badde first suspect Moses Ali mukyalawo ebyo byonna bigundi ebyo byani bino simanya bino byani bonna abanywanyi bo bakashayija abo bonna bakahinda otafiire bani bibandi badde baki so njagala okubagamba bannange banna Uganda mu stay focused tobeera gundi covid yes jali naye covid bwe bulwadde obwangu okwekola ki okwewonya bwe bulwadde obwangu okwewonya yambala maskio tobeera close n'abantu making sure nti weeyoteza making sure nti keeping immune system yebeera very strong njagala okubagamba covid talinga sirimu nti agenda kukwatira mu kiwojjolo covid bulwadde bwangu bwakwekola ki ffe lwaki tebutukwatanga ate nga ffe tuli ba frontline workers tubadde n'abantu ababadde balwala ebirwadde bino alhamdulillah up until now tukyali bagumu so banna Uganda baleme kubatiisa Uganda muyina obulwadde obuli very stronger than covid muyina typhoid muyina malaria mulina sirimu up until now sirimu akyali kizibu gyali gye muli anti kaduka nkulamusizza mukwano anti kaduka nkwagala nnyo anti kaduka gamba abakyala be Uganda baleme babuzaabuza na bi covid baleme kubabuzaabuza na bi covid bine bi covid eno project Museveni yagala kubbirako bantu sente temuddamu ne muddaawo ne mulimbalimba abantu I feel very sad okulaba nga gano ga radio ge Uganda gonna nga gonna simanya senyigo mukambwe simanya biki baleme kubalimba ffe tubeere eno Bulaaya before prior to covid wabaddewo senyiga ate senyiga ono bannange njagala okubagamba aba abantu abatuuse emyaka gy'aba Museveni abatawaanya nnyo abantu bw'otuuka mu myaka gy'aba Museveni ba Moses Ali abo baba bakaddiye nnyo ene akalwadde akatono bwe kati kamutwala oba okitegeera so ne bwe munaakola mutya ssente zaagundi temujja kuzifuna kakati olwaleero tugenza okuzuukuka ku makya nga chairman waffe abantu bekayunga njagala okungubagira wamu nammwe abantu bekayunga mbadde njagala bannange mbaleetereko omuntu amanyi chairman ono asooka atunnyonnyole chairman ono amumanyi ngaani lwaki chairman ono ddala yafudde mu nfeeyo ddala chairman baatuze mutuge njagala gwe wenna sharinga video eno yita munno kubanga omuntu gwendi naye amanyi chairman bulungi era yayogerako era sebo floyo bana Uganda bannange abayisiraamu n'abalala bonna assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga kitalo nnyo era kitalo ddala ekya muganda waffe tugamba inna lillahi amanya sigenda kambula kojja tugamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tugambe wa Katonda gye tubelonginga era gye tudda
Kweyanza nnyo olw'okuwaayo obulamu bwo n'obudde bwo. Esebo. N'osobola okuteeka ettoffaali ku kuzimba ensi yaffe nyaffe Uganda. Amina. Olw'abantu abatategeera lulimi Luganda, I want to greet them the all name of the mighty Allah. Amina. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati sebo soko otunnyonnyole chairman ono yaani era yajja atyo okuba bw'atyo. Tusooke tumanye wano nga tetunnabagenda ku byafaayo bye. Waafiiridde awo abadde ku level ki, yavaawa, yatandikirawa, yajja atyo okuyingira mu nuupu. Okay. Ombuuza ekibuuzo kirungi, emyaka gye nnyina gye myaka gy'oyinako jja. Era nnyinza n'okuba nkusingako ekibuuzo. Naye kantandikire ku kibuuzo ky'ombuuzizza. Omukisa gwe muyina nti abantu abamu nga abantu abamu NUP muyina abantu abasobola okuvayo ne boogera ebintu bino nga baakojja omugezi n'abalala. Batono nnyo abasigadde ku mulamwa. Ekyo nno nze sikiraba nga kya bulabe naye kituyamba. Waliwo omukulembeze waffe wa National Unity Platform omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Musinguzi alina ekigambo ky'atera okukozesa. Kigambo ekyo nno kiri mu Bayibuli nti abantu temubalabira ku bye boogera wabula mubalabire ku bikolwa. Bannayuganda njagala singa bateeka ekintu ekyo Kyagulanyi aludde omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu His Excellency aludde ng'ayogera ekintu ekyo from 2017 I think ng'ayogera ekintu ekyo from Arua Saga even actually not from Bujiri aludde ng'ayogera ekintu ekyo. Kakati ekintu ekyo abantu abasinga tebakitegeera. Tuyina abantu bangi abagoberezi ba NUP aba People Power, tuyina abatamanyikiddwa n'abamanyikiddwa. Kakati tuyina abakulembeze. Wabadde bwe tuyita abakulembeze ab'ensonga. Kojja nkakasa tewatandika kuwagira byabufuzi ng'otandikiramu NUP. Era gye wava. Bannayuganda bangi nnyo, nze mange anzaala n'ekitange baali ba UPC. Ne tukula mu kibira kya UPC mwe twakulira. NRM ejja mu bukulembeze n'efuuka NRM. Waliwo ebibiina bikansangwa. The Pioneers, UPC, DP, waliwo ekibiina ekirala awo nkyerabidde naye but it was not a strong party. It was like these days of Jema parties and those kind of parties. Naye abantu abali mu myaka gyaffe ffe twogera ku mugenzi Feffeka Muhammad Serubogo omusajja enzaalwa ey'Ekayunga mu ssaza ly'Ekyaggwe erya Ssaabasajja Kabaka. Bwe twogerako ku ssaawa eno bannayuganda njagadde obaleetako kayisolo ako bakategeere lwaki njagadde okuleeta ensonga eyo nti abantu balaba abantu abasingaawo mu kibiina kya NUP naye tebamanyi lwaki Kyagulanyi yabawa obuvunaanyizibwa. Nsiiba ntera okugamba abantu ku platform ezimu ez'enjawulo abantu nti abantu mwali badde mwebaza nnyo. Nze nga nze omuntu ku myaka gyange I praise and I can even kneel down ne nteeka aside my career oba whatever, but if I meet Mr. Kyagulanyi I can even kneel down to praise him because he has exposed selfish politicians, hypocrites, knockpons, all types of people. Kati twafuna ababaka ab'enjawulo mu NUP n'abakulembeze ab'enjawulo. Omwami ono Serubogo was a very genius man. Serubogo ono avaawa we twagala avaawa. Serubogo ku ssaawa eno ava mu kibiina kya DP. Okay, yali wa DP. Mukama amumuze mirembe yava mu kibiina kya DP. Era be bamu ku be twaliko nabo mu kibiina kya DP emyaka egitali 15 wabula ekisukka mu 2. Kuba awo njogera ku active politics. Nga you are above 18 kyentegeeza abantu njagala bantegere bulungi njogera ku myaka egisukka mu 2 njogera ku muntu awezezza emyaka 18 eyeesalyawo mu constitution.
mu kibiina kya DP omwami oyo mwe yali. Omwami ono abadde mpajiruwaga mu kibiina kyaffe kya NUP lwa nsonga zino wammanga. Y'omu ku basajja abaasalawo mu 2005 2006 nga basaba n'abakulembeze abaali abensa by then nkiddamu omwali omugenzi Mulemirembe, omugenzi Sebaana Kizito, omugenzi muganda wa Latif Seya Sebaggala, omwali omugenzi Lule Moses musajja w'Emityana abasinga ndoza temumanyi naye yaliwo. He was, I think, I don't recall well, but I think he was a treasurer. Lule Moses was a treasurer. Omwali abakyala oyo Museveni gwe yadde obukulembeze Nabbosa Ssebuggwawo, omwali omwali taata wa Nakiwala Kiyingi. Kati nkulaga Sserubogo yaani era abantu gwe njagala bategeere ntufiiriddwa omuntu ow'amaanyi. Kyova olaba nga ntandise ne sentence egamba Kyagulanyi musajja mugezi nnyo era yalaba nnyo abantu ab'ensonga. Abantu abamu babalaba ne tebabategeera. Kakati omukulu oyo Sserubogo ye gurupu eyo yali mu DP ya 2005-2006. Tunoonya akalulu ka muzeeyi waffe Kawanga Ssemwogerere. Nga tumaze tuleeta mu 2005 tuleeta omukulu Nassantege Ssebaggala. Njagala okulaga mwami Sserubogo yaani. Bwe tuleeta omukulu Nassantege Ssebaggala ebyamutuukako ebisinga abasinga babimanyi. Tugenda kubiddamu. But he was among of the team. He's a very good mobilizer. Ye muntu amanyi ekintu kye bayita grassroots, obukulembeze obw'okuttaka oyo obw'omuntu wa wansi mwami Sserubogo. Obw'omuntu wa wansi. Webale nnyo. Omwami oyo era yakwasibwa omulimo ogwali ogw'okunoonya akalulu mu bbendobendo lya Mukono, Kayunga, Buyikwe. Tugambe nti Kyaggwe gwe gwali omulimu gwe. Era omwami oyo yali musaale nnyo ku bululu obwaleetebwa ku bw'opposition obwalondebwa abantu nga balonda omukulembeze by then omugenzi Nassantege Ssebaggala gwe yawandako eddusu omwami ayitibwa Kizza Besigye Kifeefe. He was among of the people. Boboyogera era actually nakino kankyogere era bannayuganda nsaba mwetegereza ebintu bino. Besigye have been checking his Twitter account. He has never since that man dead tanaba kwogerako kino nakimu nti we lost. Oyo omusajja oyo njagala okubagamba mwabakyandaba wano. Njagala okubagamba nti nyina bwino ku musajja oyo Kizza Besigye singa naamugjayo Kizza Besigye ajja kuva ne ku map. Genda maaso kubanga njagala wali wennyini kubanga abantu bano bali mu kudimandi nga bano baagala kumanya dala lwaki afa mu nfeeyo. Andi kyenkulaga. Omanyi nagamba okukyogera ekigambo kino. Si kirungi kuddamu bibuuzo ng'abaana ba primary. Kakati njagala bategeera abasinga tebamanyi omugenzi Sserubogo lwaki President Kyagulanyi yakedde n'amuteekayo ku mutimbagano. Abasajja nga Dr. Kizza Besigye, nga Ssemujju Nganda, nga Namboze Bakireke, n'abakulembeze abalala bali mu FDC ne bw'aba Erias Lukwago. They are the among of the people who are supposed to be making it. Namboza amutaddeyo oyo ye mujjeeko. Namboze ya oyo mujjeeko. But njagala ombulye ku Twitter ya Erias Lukwago meya wammwe Ssemujju Nganda, a former chief whip Kizza Besigye ne FDC yonna Kyagulanyi webale kujja kubanga watuwonya embwa zino ze twali watuwona emisege gino gye twali tusuubira nti mbwa nga tusuubira nti nno gitukuuma naye nga misege. Genda maaso ssebo.
kakati nkulaga abantu betuyita ba hypocrites and selfish politicians beba abantu abali mu kibiina kya FDC mu 2011 2012 omwami oyo enyini gwenjogerako Serubogo bebamu abasalawo ne bayimirira no waliwo kyendese mu 2006 bebamu kubasaba ekibiina kya DP bawagire Dr. Kizza Besigye kubanga bali bamaze okukanya n'omugenzi Nasa Ntege Ssebaggala bebamu kubakkirizisa omugenzi Nasa Ntege Ssebaggala Nesebugwawo oyo gwenjogerako Elias Lukwago by then he was an MP no he was a lawyer, he was not yet MP 2006 Muwanga Kivumbi yalimu Mathias Mpuuga yalimu Kakande Po yalimu n'omukulu w'ekibiina omusajja mukulu awe era gwempenye ekitiibwa Kawanga Ssemwogerere ne bakkiriza obukulembeze ne babukwata n'obuwagizi bwonna ne bagamba katusonge ne Kifeefe Kizza Besigye era ne bamunyeza akalu mu Buganda era ne bamuwanguzisa kyesobola okuwangula naye lwakompera yagutusamba nga agweteeba ebintu tugenda kubiddamu mu 2011 omugenzi ono gwe twogerako Serubogo bebamu ku bannayuganda abayimirira Kakiri ne bagamba ekibiina kya DP mu kalulu ke twavamu 26 ne 25 abantu batukubamu nnyo ebituli yessaawa tuleete omuntu naffe asobola ng'ekibiina avuganye ku bukulembeze bw'eggwanga ng'ava mu Central DP ng'ekulembera omumpembe Nobert Mao bebamu abasalawo ne bagamba kikafuuwe kubanga abafuga DP mubamanyi Esaamu Kuteesa Sale Musale Yoweri Kaguta Museveni bebafuga DP twogera ku DP ya Nobert Mao oba DP Folos oba DP Original oba DP Kakongo oba DP biki we are talking about DP Uganda Democratic Party but chief patrons babo but chief patron ba DP balime kubalimba abafuga Nobert Mao ne group ye nobo busajja bwe omwami ayitibwa Saamu Kuteesa Sale Musale ne Yoweri Kaguta Museveni bebafuga DP ekyakimpakanya osolo genda mu inbox yako jja no contacting I can give you more than 1,000 copies of evidence tukiveeko kakati omwami Serubogo bwe bayimirira nga bali mu lukiiko olumu ku nkiiko ezaatula eza DP ne FDC ne Go Forward ya Mama Mbabazi abaami ba Serubogo bebamu ne bakkiriza ne bagamba bannange Besigye watuyisa bubi luli abakulembeze twakuwa bangi mu opposition wano mu Buganda naye n'otatuwaayo na kifo kya buvunaanyizibwa kuba by then FDC bali basuubira nti egenda kulonda leader of opposition abeere ng'ava mu Buganda kyabayita mu ngalo era Sarkasi we yajjira omungi ennyo mu 2011-2012 njagala ojjukire bulungi nti ne eyali chief whip teyali Muganda simanyi oba Uganda bajjukire oba bitegeera byenjogera oba tebabitegeera ko kyandoza banabitegeera kakati abasajja bano ba mwami Serubogo omugenzi baali basaale nnyo okuteeka FDC ku nninga nti mu kalulu kano tetugenda kuwagira Besigye watulyamu olukwe mu 2006-2005 era waliwo embiranye ennene nnyo we wavaamu good DP ne bad DP I remember abantu ndoza musubira bulungi ndoza abasinga bakijjukira ekyo olutalo olwatandikiraawo good DP ne bad DP omwami ono mugenzi Serubogo ne bagamba bannange katukyuse omusajja ono Besigye teyeesigika yatulyamu olukwe teyatutuusa wali twali twagala yalemwa naye n'obukulembeze bwe yafuna teyatuwaako katuwagire ku mulala naffe tuleete omuganda by then baali baleeta Elias Lukwago Elias Lukwago olw'okuba yali agala nnyo ssente yabuuka ava ku bwa MP Kampala ng'agamba agenda ku bwa Lord Mayor kuba era yagala okutula ddiiru naye amaze okulaba ddiiru za Franka tumwebaze
Mukazi yali minisita wa Kampala ng'amaze okulaba Kampala bwetambula batunda batya poloti basengula batya abantu nadda ate enkya n'akabira ku TV ne ku radio kuba bafuna sympathy ne bafuna limelight eyo nti be bantu abakolagana ne gavumenti ekiro ate emisana n'akeera we babasengudde ne TV zonna BBS WBS by then zaaliwo bukedde ne NTV ne bujja bonna ne bustaginga wali kuba bannayuganda bannamawule be Uganda baba 5,000 10,000 omukubira bukubizi n'omugamba jangu wano gwe jangu njagala nkole coverage kati Besigye nasigala ng'alemedde okukkaanya n'abantu abamu abava mu FDC era bw'oba ojjukira bannayuganda abali kuno bayinza okunjulira by then omwami ono Sserubogo byebimu ku bintu ebyamuleetera omwami ono abadde ayinamu obulema naye abasinga obulema teyazaalibwa nabwo yabifuna mu struggle ez'enjawulo ng'abantu ng'omuntu nekijja nga kidevelopinga n'abeera nga abasinga badde bamumanyi ng'omulema naye nga kyajja kidevelopinga kuba wewetegereza obulema bwe buse bukula buli kaseera kati abadde atandisira okutambulira ku muggo sometimes abasinga abamumanyi byenjogera babitegeera kakati omwami ono ne gurupu ye bapoka kande twogera ku mwami efe Sserubogo abaami abo baali basaala ennyo mu 2011 ne basalawo 2012 ne bagaka tuwagire Besigye ne babakkirizisa 2016 ne bagenda mu go forward 2016 bagenda mu go forward balemu okukkaanya olw'okuba nti abasajja bano abanyankole bonna babalemye okuderivalinga bagamba ne banna ate kakati ate tugende n'embabazi Besigye yalemwa mu 2006 2012 tumwagidde 11 alemeddwa ate kati 2016 ate netugende n'omulala ye banna efe aba DP ekibiina ekikadde ekisinga mu Uganda obukulu fe tetulina bakulembeze awo njogera awo gudu DP ekula awo omukulu Nobert Mawe yagambira nti abo mbagobye kubanga bawulayawula mu kibiina bakitaddemu amawanga but these guys they were very right kubanga basupportinganga opposition bino byemulaba ebyopposition ya FDC okubeera nga buli kaseera yo ebalaga nti erwana nammwe ne bwe mutuuka ali ku shoot out penalties wali ku box nga bo bakuba mu ngalo bakuba mu ngalo kati bakudifendinga yeesaawa n'agwa omupiira jjukira refari bw'aba awisolinze gwoba weesaaye oba okubye babala taki yo ewedde tolina kuddamu kakati abantu abasinga balema okutegera FDC engeri gye badde ezannyamu ekintu kino okuggyako abantu abagezigezi n'abantu abategedde n'abantu abakuze era abakyasigaddemu ensa kuba n'abakulu e Uganda bangi naye nga basigala kukozesebwa nga biwuleeni nga batategera ononsonyiwa kakati omwami ono Sserubogo mu 2016 balaba obukulembeze butambula 2017 wajja omukulembeze waffe wa National Unity Kyagulanyi Ssentamu Robert abaami bano batandikira mu people power mwami Sserubogo be bamu kubaava mu DP nga NUP tenana kubaawo kola mu 2016 abantu abali bategeera bali bamaze okulaba walabira abamu ne bagenda mu FDC banamboze balukwago babeera bashoshetinga ne FDC bawoza ate ndi wa DP eno green ate simanye ndi wa FDC blue ate simanye ndikoze bicha ne batandika obugodi bwawaabo ebyo byonna abasinga babijjukira naye ono teyagendako mu kibiina kya FDC kubanga ali ayagala ekibiina kye. He was a very honest man. Era abannayuganda baba bajjukira omwami ono lwe yali ekamwokya yayogera ebigambo bino n'agamba ekibiina kye nazaalibwamu era kye nakulira mu FDP kyandisappointing emyaka gyonna gye mbedde mu byobufuzi. Kakati nfunye ekibiina kyendaba nti kyekirina essuubi ly'eggwanga okukyuka NUP. Ebyo yabyogerera kamwokya Sserubogo nga tannafa. Kakati omwami ono Sserubogo njagala njukize bannayuganda DP abadde agitambuza atya. NBS ng'ekyali mu kibuga Jjinja. NBS omwami ono be bamu ababeeranga ku NBS
ngera beboogera ne basunsula ensonga n'omuvubuka gwe bayitanga Muyanga Lutaaya oyo omuvubuka yomwe yakanga ne ku NBS ngezze e Kampala ng'akola ne program ne Tamale Mirundi 1-on-1 gijjukire that oyo omuvubuka yennyini he was among of the people who was working with omugenzi Fefe Serubogo era nga is a very good debater teyasoma nnyo but is a very talented man very talented very small like you Koja ali mu size yo but with a very brilliant brain bw'aba yatandise okwogera you can understand what is a true Muganda and a true patriotic Ugandan. That's the right man, Serubogo. Kakati mukama wange mbadde njagala otuwaddeko nsonyiwa okugira njagala olwo embiranye gyafunye kubanga batugambye mbu abadde ayina embiranye ne Kalangwa awo tubadde awo badde njagala awo owaawo emirimu gy'abadde akola musajja mulimi chairman njogera ku chairman Serubogo wa NUP eyattiddwa bamala ne bamuwanika ku muti era njababulya lwaki yattiddwa ebimu byemmanyiiko awo wenjagala musharinge video eno lwaki chairman yattiddwa lwaki chairman Fefe Serubogo Muhammad ebimu ku byamusizza waliwo omusajja bamuyita Lubega Abudu abantu abava e Kayunga bamumanyi era oba olina omuntu gomanyi e Kayunga nsaba omukubira essimu omubuuzi oba tamanyi omwami gwe bayita Abudu omusuubuzi asinga okusuubula ebirime omuli watermelon omuli enanasi omuli ebijanjalo n'ebinyoobwa era alina sitowa ez'enjawulo omusajja oyo akolagana n'omuvubuka mutabani wa Museveni gwe bayita Kibuule Kibuule ombu amanyi e Kayunga Mukono Nabuti Buyikwe ebitundu ebyo biri bina omubuuzi omusajja gwe bayita omusuubuzi asinga okusuubula ebirime ng'era bitwala e Kampala balina n'ezi box bode ezitwala ennaanasi watermelon ebinyoobwa ebijanjaalo ne kasooli naye ng'okusinga kati ebiseera ebisinga babeera nnyo mu beverages era omwami oyo akolera Kibuule mutabani wa Museveni njogera ku Kibuule yabadde minisita w'amazzi gwe njogerako abantu tebagandi njogera ku Kibuule mulala I'm talking about Kibuule the former Florence akugambye mbu wuno bamuyita Gibuule okay it's fine anti omanyi bakyusa olwokuba bamanya nti Abanyarwanda abahutu n'abatuusi bwe baneeyita amanya gaabwe amatuufu tola ne Museveni yati bahabulwa yalireese nga Kyagulanyi alimusesemezza but his real name is Kibuule is a Muhutu those are Hutus from Rwanda kakati abaami abo bakolagana ne mutabani wa Museveni Kibuule abangi gwe mmanyi nga Kibuule abadde minisita w'amazzi n'ebikoze bitya omwami oyo Kibuule yakwata ebitundu eby'emukono yafuulayo kati omanyi Museveni buli muntu yamuwa olubiri abeeko nekyeyekolera jukire balina amagye be balina emundu be balinayo n'obusente be balina n'obuyinza omwami ono Serubogo nga tannaba kujja kubeera chairman LC 5 abadde aludde ng'agugulana n'abantu bano benjogeddeko olw'ettaka era nga wafunye omukisa n'oyogerako n'omukyala Elios Nantaba naye yabadde minisita ayinza okukubuulira ebintu by'eggamba ajja kugamba nti ate oyo atumanyi nnyo eyagambye ebyo n'okusinga kubanga ye guruupu erwanyisa ebibira ebiri mu Kayunga Mukono bye baagala okusaanyawo basimbemu ebikajjo ebyabagibuure ne bamuhoozi netwala tugende Diana Natasha bonna baani bakalugire twala tugende Museveni family kyekibalwa
balwanye nnyo omwami ono okujja ku kibiina okujja ku kifo ky'obwa LC5 jukira chairman LC5 aba asinga ne MP amaanyi kuba aba ateekera the whole district of Kayunga okitegera chairman LC5 yabeera overseer aba asinga ne MP bw'oba ogenze mu leadership kubanga MP abeera ku constituency naye ono yabeera oyinza okwesanga district emu aba tategeera kintu kino kanti bannyonnyole district ebeera mu constituency tugeze 4 oba 3 naye zonna zibeera under let me use the name Serubogo bonna babeera nti babadde mu Kayunga bonna balina kubeera wansi wa Serubogo kubanga ye head the chairman of LC5 kati zonna constituency zibeeramu ezo Serubogo yabadde abakulira ng'ate mulimu abayitamu ab'NRM ababadde nga bakolagana n'ono Kibuule ababba ettaka basimbe ennaanansi basimbe ebikajjo oba muntegeera bulungi bakutegeera genda maaso awo tambuza kaakati Kibuule bw'akwatagana ne group jukira Kibuule ye group yemu n'ekalangwa omubbi w'obululu era omunyazi w'amataka Kalangwa ye group yemu ye Kibuule Kalangwa ya reporting e Wanalweyiso omukyala gwe bayita Nalweyiso bannayuganda nusa tumumanyi bulungi ye yitambu ye general omukazi mu magye ga Museveni y'omu ku babbi abasinze okubonyaabonya essaza lya Ssaabasajja ery'ekyaggwe era njagala ampakanya ambuulire ekibira ky'Ennama yiika esukka mu 10 sinakindi plus ze baatemako bani abazitwala babuuze bino betwogera tetuli mu propaganda bwaba wawakana I can put myself ne tumwofalinga sente ne bafuna ow'amawulire muba bu TV bwabo ba NBS yabo ba NTV oba ne tufuna ba freelance aba media abafa ababulijjo aba NUP ne bagenda ne streaminga live but which I know it is impossible now kubanga one side of the forest is taken by the army. There is a battalion that side. Waliyo battalion number. Kojaba njogera ku battalion okitegera mu lulimi lw'amagye. Bannayuganda njagala baguka amaaso mumanyi lwaki Serubogo was killed. Serubogo was killed kubanga ye musajja abadde ali ku musingi gwa NUP. Ateekawo emisanvu mu babbi bano. Abadde ataddewo emisanvu for all along y'omu ku bantu abadde balwanira ettaka nga tannaba na kubeera chairman LC5. Njagala bannayuganda mujjukire Serubogo ng'akyagenda ku program gye bayitanga barometer ku NBS. If possible kojja njagala okebere clips z'omusajja oyo ozitereyo abantu. Tugenda zijjayo. Bannayuganda bategeere. Barometer. Bagitanga barometer. By then hosting wa Muyanga Rutayo gwe mbadde njogerako. Ojja gino nyago if possible. Simanyi bazikyaliyo mu archive zaabwe. Kweziri mu archive tebayinza deletingayo. Okay. Njagala onye clips ze ojja zisobola ojja zifuna. Y'omu ku basajja abadde bayimirira nga tannaba na kubeera na mukulembeze. Era y'omu ku basajja abadde babeera ku zi barometer. Y'omu ku basajja abadde babeera ku bimeeza CBS ng'ekyali y'amaanyi nga tava ku CBS okwo by then 2009, 2010, 2011, 2013, 2014, 2015 ng'omwami Serubogo y'omu ku basajja eŋŋaŋŋuli era ezoogera emirundi mingi omwami oyo bamwegezezaamu mutta si gwe guno ogubadde gusoose bwabawo omuntu asobola okwogera n'omukyalo oyo gwe balaze mu mawulire ng'afeyintinze oluvannyuma lw'okumuga nti bawe bamusanze bamuwanise mu muguwa bw'onaayitawo akaseera mugende mumubuuze omwami eyo mirundi emeka gye badde bamulaganya omutta mirundi emeka gy'abuusa okufa ajja babuulira mukyala we oyo omukyala gwe babalaze temubuuza bano bakasasiro mubuuze oyo ennyinyi gwe babalaze abadde mu lugoye olulinga olwa rwedi ye mukyala we oyo okitegeera Serubogo emirundi gy'abuusa okufa gibadde mingi awo mu Kayunga nga mwe muli accident mwe muli zino threatening ez'okumukubira amasimu n'okumutiisatiisa ezo zibadde zaasukka
kakati Serubogo bamuttira ki bamuttira ettaka lye Kayunga kubanga kati bobera chairman LC5 obera chief siya mu Luganda kye kikojo olutuufu chief siya obera ki ye muntu ye overall wa district ya ye kugamba Omani Museveni yaletawo RDC naletawo chairman LC5 naletawo kugamba gobeera ku batop abalabirira ebigenda maaso ku mu district oba mu constituency webale nnyo kinyonyode bulungi kakati mwami Serubogo bwogendera ku qualities za NUP njagala jjukira bwe yali ekyaddondo w'omukulembeze waffe mu maka g'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu ng'abantu b'emukono bakiise yayogera ebintu bino n'agamba ewaffe emukono tuyina ekibbattaka ate nga kya gavumenti abasajja batuli bubi era tuyinza n'okufa abamu omusajja yayogera ebigambo ebyo ng'ayogera abadde ayogera ebintu ebyo Serubogo kibinyo bannange kakati bannayuganda njagala muzuukusa obwongo lwaki bajjawo omuntu ng'oyo kubanga this man njagala nabawadde history we profile ye gy'ava ekisooka tabadde ba political prostitute ekyokubiri is not a hypocrite ekyokusatu he was not an hypocrite aba bayaye abadde awo nga muntu is a genius to me I call him a genius kubanga abadde so long from DP until we are deciding at last for all the mess DP is about the cause and agamba enough is enough like any other Ugandan yali ategeera nagamba ambe ku kibiina kya DP tugende mu kibiina ky'omukulembeze Kyagulanyi musajja afunye ekibiina muna Uganda mwana muto vibrant intelligent very loved by all people of Uganda and outside Uganda nagamba kangende mu NUP kati NUP ku qualities za NUP Serubogo baleto musubira mu kubeera nga agenda kwekobana n'ababbi battaka kubanga yo si kalakata ye is not among of those type of people Serubogo baleto jamula tajja kukkiriza nga bagoba abantu ku kibira ky'Ennama oba ku kibira ky'Ebuyikwe oba ku muggo ogugatta Buyikwe ne Buvuma nga bagoba abantu alabe nga asirikirawo nga mukulembeze mu kitundu ekyo abantu bananjulira ekitundu ekisinga mu Kayunga ku ssaawa zino kiriko olutalo lwakulimibwako naye nga abakiwambye kyonna babbye bupittaka basenguddwa busengu abantu b'e Kayunga kakati mukama wange awo mbadde njagala okubuuzaawo nti enzita gye basseemu muganda waffe Serubogo kugamba abantu bano enzita eyo gwojogerako otya kubanga takubiddwa masasi kakati kambabulire ekintu kino saayagadde kwogera buvo bwange na buddo naye njagala okubategeeza bannayuganda abatuwuliriza n'abaliwulira mwami Museveni ebintu byakola mu Uganda waliwo abantu kibatera okwogera nti takyaswaza takyaswala aswaza buswaza musega takyaswala ye nga ye ne gavumenti wabula bakola ki baswaza buswaza njagala okukubulira kojja oli musawo okitegeera my profession am an IT am an engineer kwanza ukansoke ngambe ku bannayuganda bannange nti mu Uganda entuufu mu Uganda ennambulukufu bwe tusanga chairman waffe nga bamuwanise ku muguwa kubanga omuguwa ogwo guliko fingerprints ffe kye tukola tu deployinga kye tuyita police forensics ekyo ekitundu ne tukisalako ekitundu abajja omwami ku muguwa ogwo bateekwa okumakinga sure nti ne omulambo gwe gwennyini bagujjako DNA kubanga abantu abamusse bateekwa okubeera ne fingerprints ze ezikoze ki naye laba engeri gye bamuwujjeeyo obujulizi bubuze oba okitegeera obujulizi bubuze awo kati ne bw'oba okola otya kakati okinyonyodde bulungi kakati bannayuganda njagala bannaye mbabuulire nze ndi wa mukisa mu binti ndabyeko abantu abeetuze
kino njagala bannayuganda mukitegeere njagala mubeeremu amagezi bannayuganda bannange newankubadde omusajja atusiwazisa emyaka gyona ne mukyalimu abantu abategeera wallahi mwebali abantu abalaba vidiyo zaffe zino muli bategeevu muli bategeevu tewali muntu yeetuga n'atabeera na action 3 oba ebyokulabirako 3 emikono tegibeera mu same position nkiddamu emikono tegibeera mu same position omuntu nga yeetuze eyinza omukono ogumu gujja kubeera ku muguwa omulala nga mugolokofu omuntu nga yeetuze ekyokubiri omuntu nga yeetuze ensingo tetunula wansi ekyokusatu omuntu nga yeetuze njagala mudde mwetegereze omuntu nga yeetuze olulimi lulumibwa amannyo ate wamme oyogedde ekintu ekyo omuntu nga olubeera lusokose omuntu eyeetuga yenna olulimi lukola ki luvaayo ne lusowoka kubanga aba agezaako obugigi buli okwetaasa jukira obeera gwakuba gwamaze okukwatadde eddookooli kyova olaba olulimi luvaayo era ebiseera ebisinga omuntu oyo n'amaaso ogasanga nga gali wabweru bwegati nga galinga ge basiseemu naye gwe bannabe bana abasajja ba Museveni balowooza ffenna tuli basiru nga bo kaakati njagala munnayuganda ategeera akantu ako kaddemu muganda wange akantu ako kaddemu omuntu bwe yeetuga njagala mwenna muddeyo ku bifaananyi by'omugenzi Sserubogo muddeyo nga mumulaba nga kubanga kati this time omulembe guno muli babuufu omulembe gwa social media guno tuli babuufu bino betubagamba temujja bisanga ku TV ebyo byaba BBS oba BNTV baddeyo ba mentioningire point sezo omuntu bwa committing suicide bubonero ki bwabeera nabo njagala muwandika olupapula njagala bannange nakazi Diana nkulabako wano wandika ebigambo ebyo abantu babirabe ekisooka sebo omuntu nga yeetuze nkiddamu with experience n'emyaka gye nnyina 5 ngenda mu 5 omuntu nga yeetuze omukono oba emikono gye gibeera ku muguwa mu bulago ogumu gulina okubeera ku muguwa omukono gulina okubeera wano otyo ekyokubiri omuntu nga yeetuze tatunula wansi obulago ensingo tosobola ate ojjukira omuguwa gwe gukusika ng'otunula waggulu kakati oyinza otya okuŋŋamba nti ate yeetuze ate n'asigala nga omuguwa jjukira gwe gukuleeze weeyiti yonna ate n'osigala ng'otunudde wansi just use your common sense abula Museveni olowooza tuli basiru nga gwe symbologic kubanga njagala otegeere kojja weeyiti yonna omuntu ne baba alina kiro 3 oba kiro 4 Sserubogo was a old man more than 50 or 50 something or I think 60 it is 60 plus atate ngeri gyabadde omusajja omuwanvu amagumba ge gazitowa oyo ali mu 70 kilos kakati omusajja njagala ombuulire olaba kojja ne bw'oba osaze enkoko n'otagitta yonna n'otagisalako omutwe mulundi gumu era yetta yeegolola bweti yesika omutwe gukola ki buli muntu yenna alwanirira obulamu obwo obusembayo obwo weebale nnyo ekyokusatu omuntu nga yeetuze kino nkiddamu omuntu nga yeetuze olulimi luyita mannyo era omuntu oyo mumusanga n'ejjovu ne bw'aba yafiiriddewo kiro mumusanga n'ejjovu mumusanga n'empitambi naye Sserubogo tabaddeeko mpitambi kuba jjukira omuntu oyo kyebayita okwekanaga yeekamira tabaddeeko na mpitambi tabaddeeko na malusu obulago bweweese buli wansi bwe buti ekikulaga nti he was killed bamutuze butuzi ne bamuteekamu omuguwa era omuguwa ogulaba gonna bwe guli ne bamala ne baguleega ne bagusiba empulutulizo waggulu ne bamuleka n'aleebeeta mu kanzu like nga kino ekintu kye bateekamu kasooli bakiyita batya like an imbecile it was like a comedy atale comedy Museveni era njagala obategeeza kyobalaba ku musango gwa Kawesi bwe
batta Kawesi nakino kankyogere actually banyiziza nnyo nakino kankyogere I got a tip. I have many people working in the government of Museveni and they are in big position in the security of Uganda. Kino kankyogere mu Luzungu ne mu Luganda. Batugamba abazungu bwe bajja abamu America be yaweereza kuba by then bali mu Uganda nga bakola investigation ezali taking a place mu kuwamba abantu mu district ye Kabarole Kasese between Congo and Uganda aba FBI bwe batuuka we battira Kawesi omuzungu yabagamba njagala mpulirize era banagala mumpulire bagana okufulumya information eyo Museveni yagana okufulumya information eyo era Museveni kiyagezaako yajja n'akola sugar coating aba FBI babagamba amawulire agalinkinga abasajja abagenda ne bakola ku sini oba mwabalaba abazungu abaddeyo ne bakola ku sini babagamba ebintu biri bisatu emundu eyasse abantu abasse na lwaki bamusse bonna biri mu gavumenti ekisooka emundu ezamusse SMG ze zimwe zikuuma aba diplomats mu Uganda ekyokubiri abamusse bali mu gavumenti bino balwanira ki byabwe bukulembeze ekyokusatu abamusse era bali mu gavumenti yo. Can we go ahead to identify Museveni yagamba mwebale nnyo mwebalire ddala I'm gonna deal with them. Did Museveni deal with anyone who killed Kawesi? Did Museveni deal with anyone? Kubanga njagala bategeeza abasajja bali bamugamba emundu zino ezaakozegana amasasi ga SMG guns zino emundu bazikuwa okuva mu government ya America ziri emundu I think it was zenga mu bisa emundu ezo nantono nnyo nno ne bamugamba zino emundu twazikuwa era bazikuwa mu government ya America era zezikuba bweziti zezikola bweziti era abamuse bakozesa gundi tactic bweti otukkiriza tweyongereyo tuba identifying Museveni yagamba I will deal with them mwebale nnyo Museveni kyavaayo yayogera kimu ekulambiro yagamba I've got the information that in the police we have Kawukumi. I'm going to deal with them. I'm going to remove the Kawukumi. Olwokuba mu America amaze omuwa information yeri naye yagaana America akole conclusion okitegeera kaakati ku Sserubogo omuntu bamaze omutta bannayuganda muzuukuke bannaye mubeeremu amagezi muleme tubeere kubeera te basiru nnyo kiyitiridde kozesa common sense muntu kigo batuga n'ateepamira kibayita okwekanaga n'atavaamu malusu mu kamwa n'atavaayo lulimi n'atavaayo mukono kwetaasa muguwa guli kubanga omuntu waba yeetuga ebeera it's action omuntu oyo aba agezaako okwetaasa jjukira omugwa batakyasobola kujjamu kuba weeyita ebeegusise nga akoze eki kati omuntu oyo n'omusanga mu bintu ebyo bisatu oba bina ku ebyo byonna mulabye omulambo nga bagujjayo kikyabadde nakyo bamutta bwe batyo Sserubogo bateekewo okutya mu bantu kyekyo kye baakola ku muvubuka gwe bayita Nambeemu waliwo omuvubuka gwe bayita Nambeemu gwe batta owa NUP the same way nga bwe basse Sserubogo bamunyiga ne bamutuga n'afa ekiziyiro ne bamusiba ne bamusuula oyo Nambeemu omwana gwe baziika I think last month bamuziika side zeyo I think Kumi district Nambeemu yali omwagizi wa people power. It's the same tactics kyobola abakolera government ya Museveni because tebasoma they are illiterate tebasoma ebintu bye bakola bakozesaako ka idea katono nnyo okusoma kakati mu bantu beekayunga kiki ekiri likely okubaawo vacuum ki gye kigenda okuleeta okufa kwa Sserubogo kuno abantu beekayunga kubanga abantu beekayunga si baakuzannya ebintu biri kulwanga ebintu biringa bibiri oba bisatu ababbi b'ettaka ekayunga n'abatemu b'enkumenyedde
baagala omukulembeze owa NRM oba atali wa kibiina kya NUP tekisooka wabula ate bw'owuliriza ku ground abantu mu Buganda bakyasigadde bumu bagamba nti bwe banaleetera omulaliro wa NUP gwe tujja okuteekawo kubanga constitution omuntu aba afudde bw'atyo walina okubayo by election jjukira omusajja oyo abadde he has already sweared in he was voted ekirala kyembadde ndabidogamba bannayuganda Serubogo yawangula ne imagine ey'obululu eri 60 plus in the whole district tekitabangawo which means he was loved tewaliwo omuntu oba yadde enemy kyobalaba abaamusse era baamuteze kubanga bamanyi bamutadde kumpi n'ennaanansi kuba badde mulimi wa nnaanansi naye okitegeera kakati ebyo byonna babikola Museveni akola ebintu ng'ebyo kubanga agala bannayuganda kye muba mujjukira Museveni obuva bwe n'obuddo bwe abanyarwanda naturally baagala nnyo ebintu by'okutta ekyo njagala mukkiriza oba mugaane ate ne wabeerawo olutalo kojja otera okukozesa ekigambo kye muyita scientific genocide mu Uganda ekyo weekiri scientific genocide eno Museveni gy'akola agikola to install fear okitegeera bateekawo okutiisa okwo kyobola ojja kusanga ng'omuntu bamutise bamutemyeko obulago batadde omuntu owali ne bode bagitadde wano bagusudde ku kkubo kati bateekawo embeera ng'eyo bateekemu okutya mu bantu okitegeera gwe njagala weebuuze kubanga omusajja oyo si yasoose okubeera chairman LC5 owa Kayunga kubanga baddeko badde ba NRM era olutalo nti olubaddewo lwakuba NUP yawangula kati ababbi abali mu gavumenti baagala kuleeta either baleete FDC oba wa NRM kuba abo bantu baabwe bakinywi basobola okudiringana nabo kati bannayuganda tusaba muzuukuke mulemenga kutwala bintu nga bwe mubiraba wabula mugende in details singa buli munnayuganda avaayo n'atwala obudde ne weetegereza n'owuliriza n'otakinga decision Uganda sobola kubeera nga kyekimu kakati wali olowooza abantu b'e Kayunga ki ekiri likely okuhappeninga ku Serubogo ono engeri enfa gy'afuddemu kiki ekiri likely okuhappeninga because by elections zigenda kujja tugenda kuteekawo one up njagala otukubirewo awo torch ku kiyinza okuhappeninga ojja kuteekawo one up naye ebintu bino wammanga mbigambye jjukira buli by election weebeera obeera olwana na gavumenti namba kati jjukira omubbi oli gwe gambye ye ekimuggisaawo Serubogo ayagala kweddiza kifo ekyo kati naffe tulina okuteekawo obukodyo bungi nnyo tusobole okulaba nga twezza ekifo ekyo kubange bwe nkiraba Katonda wange naye kiki ddala kiki abasajja bano kiki ddala anyway binnemye kubanga muganda wange oyo Serubogo nzijukira nga ayogera wano emagere bwe nkuba mu ananke simanyi really bana abasajja batuwa etima batuwa obukyayi batuwa kwegamba simanyi bannange simanyi basajja mmwe kiki mwagala kwegamba oba naffe mwagala kubanga ffe tubasinga population tubasinga amaanyi tetulina katengo kubanga mwagala okutudrivinga mututwale gye mwagala naye anyway ng'owumba ssebo kubanga njagala kuta abantu bayingireko ku mawulire ibulayo eddakiika zizo ng'owumba akati nampumba mbadde njagala olekera especially abantu b'e Kayunga balekereyo obugambo kubanga Kayunga ogimanyi bulungi Serubogo omumanyi bulungi balekereyo ku bugambo nsaba abantu b'e Kayunga abawuliza n'abalala abavaayo n'abaliraanye buyikwe Kayunga mukono nama bonna abaliraanye
tusaasira nnyo famire y'omugenzi naye tubasaba mulema ate kuba batiitiizi mu bintu ebimu byendabye nti n'ababadde ku mulima awo ababadde ku mulambo awo nga mujja mulambo mubaddemu abavubu abasajja abamu abapoliisi ababaddewo awo tusaba mwegerereze nnyo abantu be mwogereramu ekirala nga muli bumu tusaba obukulembeze ba National Unity Platform nabwo bwongereyo ettaffaali ery'omugenzi Sserubogo lyabadde atandise era ne tubasaba temuva mu kuwagira National Unity Platform NRM egenda kujja ne propaganda mungi badde bateeka ebiboozibozi nga badde beewalanire olw'ettaka nga badde beewalana olw'abakazi bali bateeka ebintu by'obusiru bingi naye mbasaba abantu b'e Kayunga ne bannayuganda buli muntu afa mu Uganda ku ssaawa eno nfa bw'ekyo Museveni bakikola kigenderere ne gavumenti ye nti kati abantu b'e Kayunga bwe battira omuntu ng'oyo babeeremu okutya nti olaba batta Sserubogo ow'amaanyi abadde awulika ensi yonna ate nga ekyo kisinza okunyiika Uganda n'okutulemezaawo Museveni naye bannayuganda singa tuzuukuka ne mwevaamu obutiitiizi n'okubeera nga temusalawo ne muvaamu akatimatima ako ne mubeera n'okutima temusalawo tujja kubeera bawanguzi mukama wange mbadde nkusaba nkoone ku nsonga y'ettaka eno olaba otya ensonga y'ettaka eyo tujja giwa puroguramu endala kubanga mpanvu mbadde njagala tukungubagire wamu n'abantu b'e Kayunga tukungubagire wamu ne bannayuganda tuzuukuse bannayuganda bano nti Kyagulanyi ono yajja okutuzibula Kyagulanyi ono yajja anyway ekyo nja kukyogera nga nkusibudde kakati mbadde nkusaba ensonga y'ettaka eyo tujja kujoogerako olulala tujja kubeera bannanga omuntu gwe njogera naye wano muntu yava mu NRM n'ayingira FDC kati ali mu National Unity Platform kubanga yalaba nti kino njagala okyongereko esebo ng'ate siriiyo lwa kinyumo wabula ndiyo nga memba omutuufu tumanyi abantu abasinga bagenda ne batulaba wano tuspendinga ssente mu struggle ndowooza n'ebyambalo mubiraba tuyibe kugamba eno struggle yo tulina okugibeeramu twagiyingiramu twagituuliramu oba mukitegeera ekintu ekyo therefore abantu betujja nabo wano tuba twagala tubasomese gwe kwate kalamu n'olupapula omuntu yetuze ate naddala mu abaana b'ennaku zino twagala bababuzeebuze bannange Museveni ono gwolaba yakotogera generation olaba muganda wange tuli myaka gyegimu naye waliwo generation eriwo before us nga bbiri abantu abali myaka 6 babakotogera abantu abali myaka 5 babakotogera abantu abali myaka 4 kati ngaffe Museveni yabakotogera ba Bobi Wine abali mu 3 yabakotogedde mu abali mu 2 abakotogedde abe 10 abakotogedde oba mu kitegeera so therefore kati bwe tufuna omutima gundi ya social media ngeno bannange tulina okuvaayo tubabuuse oba mu kitegeera tulina okuvaayo tubabuuse kati sebo ng'omaliriza akati nsaba bannayuganda ebintu bino wammanga ngenda bimenya bumenya nsaba bannayuganda bonna oba oli mu Uganda oba oli mu diaspora baboogera tuli mu Uganda ekitutiisa okwogera face to face nga kojja nti ebiri mu Uganda mubimanyi naye tetutidde tukyaliwo kwereza naye nsaba bannayuganda tusigale bumu muve mu buno obukunkumukwa propaganda mungi atambula kojja njagala okutegeeza nti kati waliwo ekiboozibozi ekitambula mu Uganda kyosanga ku booda kyosanga mu butale waliwo ekiboozibozi kyosanga abamu mu taxi park ezimu nti President Kyagulanyi Ssentamu Robert ne banne ke bamuwadde Eddie Mutwe ne Nubian Li n'emmotoka ze batunze struggle yawedde ne wabeerawo bannayuganda abalala nga bo ate bo baliwo kuzimbira kwekyo ekibaddewo
nga bw'oyita ba blogger nakyo nzikiriza nkyogereko bannayuganda mubeere bwegendereza ne ba blogger abamu abantu bangi Museveni yafubye nnyo kino kankyogere ekisinza okulemesa Museveni mu bukulembeze Yoweri Kaguta kwe kufugira abantu ku bulimba kye bayita propaganda n'okuwaayiriza blackmail. Museveni ebyo bintu bibiri aludde ng'abifugirako bannayuganda naye njagala okwebaza omukulembeze wa National Unity Platform njagala ombuuliza oyo yenna ajegera era ayogera onoonsonyiwako gy'okozesa olulimi oluvuma onoonsonyiwakiriza njagala ombuuliza oyo yenna awandika ebyobusiru nti Edi Mutwe baamutadde era n'akuba n'ekifaananyi nti aba Edi Mutwe waali ennyumba eriko kasementi n'amataffaali kati baago tubatwebaza oba twebaze waliwo kyenjagala okubasaba abantu abamu ate naddala nga mmwe abatugoberera waliwo abantu bangi nnyo ku intaneti kuno abaafuuka ab'ettutumu because baali bagamba Vinka yakoze bw'ati John Black yakoze bw'ati abantu abatasobola kuleeta olaba ng'emboozi ng'eno gye tuleese ne tugiwa bode ne kigiwa title ne tugiwa bode ne tugiconcludinga waliwo abantu abatasinga nga bwe bajja wano okubanga baba bawaziraivu baagala kubavuma buvumi nze nsobola okuvuma nsobola okuwemula naye where it's necessary abantu abamu ate sometimes tetubawa makulu tovola banga ne Museveni abo bwe batyo bayitamu esebo kati kojja ebintu bino bibaddewo emyaka gyonna nkubuulidde kojja abantu abasomako njagala mwetegereze badictator bonna bwe bafugisa ebintu ebyo bibiri wammanga blackmail kati bwafunayo bano ba mwoyo luwewe bano banoonya za leero mpale za butaasa bwe bamugamba nti waliwo obukadde 5 yeerabira okusinga ate emyaka gy'abonaabonedde naye abantu abasinga abo boolaba bantu bakulu naye kati waliwo ekibozibozi ekitambula naye nsaba bannayuganda bannange mwebeereremu omukulembeze Kyagulanyi yatugamba mwebeereremu muleme kutwalibwa na bukunkumuka singa kino kojja kankyogere singa omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yali waakuva mu struggle Muhammad Nsereko yagenda ne mission yali ya billioni 2 eza Uganda kino kankyogera batakimanyi billioni 2 20 billion Ugandan shillings in 2000 Muhammad Nsereko MP Kampala Central he went with the deal to Magere to give to Kyagulanyi Ssentamu nga inako 4 billion Muhammad Nsereko singa deal ebera succeeded because he promised him 7. I know Kyagulanyi Ssentamu Robert and I know his brother, I know all over everyone there in Kamoja. My good friend, we can talk, we can finish the deal. Kyagulanyi yali muntu njagala mumbuulire singa yalinga ng'abo bakataala bemwogerezeganya abo bemuwaana abo babloga ababeera ku social media ne ba hypinga simanyi covid simanyi twala tugende simanyi Museveni agenze kulaunchinga luguudo lw'e Congo simanyi Kasasiro simanyi ONRM alidde nnyo simanyi Lopina afuse first prime minister glory to God singa Kyagulanyi yali bantu ng'abo ddala munnayuganda kyolaba gwe bakuwa obukadde 5 ne weerabira emyaka 3 gy'obonaabonye ne weerabira ne baganda bo ne banno naye think about a man like Kyagulanyi Ssentamu because he's not poor ebintu ebisinza okubeeza omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bintu byonna by'azza akola is consistency. Kakati no kankubuulire bwe nasisinkanako omukulembeze waffe 1-on-1 ojja sooka nzikiriza mmaleyo akantu kano. Okay. Honest, consistency and being a nationalism. Omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert ekyamuleeta mu bukulembeze yagamba teyajja kunoonya mu bugagga kuba Kyagulanyi is already a rich man. Yeah. How many people were rich at the age of Kyagulanyi? Ababamuvuma ababeera ku social media bonna obalaba waliwo ne basobola okusasula emyaka gyabwe mpaka omuntu walifiira nga they live a good life. Naye Kyagulanyi singa ali wakutunda struggle
teyali gitunze by that time. Kyagulanyi has survived 4 attempt assassination. 4. Njagala mumbuli ekumwe naba muvuma era abogera era abayiso olugayu mu bantu be nga ba Lewisi nga ba Jowero abaana ababaddewo nga ba Edmuto bendabyo be mutyobola omusajja omukulu n'akaaba. Do you know what they call emotions? Do you know what they call to disrespect someone? Kubanga that man Edmuto, he can grab a police officer n'amutta, but he kept it calm. Which means, let me tell you, I want to congratulate and I want to thank all Ugandans who stood up with all political prisoners. I salute for you. I salute Mr. Fred Rumbuye. I salute Masava. There is a man called Masava. He's always on Twitter. Yeah. I don't know where I is. There is a man called Ivan Sendagire Patricia Seungu MC Norman. Yeah. MC Norman in South Africa. I want to salute all of you Ugandans. Kubanga, you've stood up. You've shown solidarity with all our comrades. You've shown even, I don't know, extremely love to those prisoners. Neno sango muntu nga wandise almost a half a page. Munarabyo omusajja omukulu Edmuto nga akaaba kati nebaze yamusumuludde oba nebaze love family ya any. Imagine oyo omuntu edala muba nga bannayuganda okyalina Uganda mbadde nkusaba olekemu eza program ejja tweyanziza nzikiriza na kino nkimalirize. Nebaza bannayuganda bonna ababaddewo kuba heroes. Nzabo mbayita ba heroes. They are not kids. They are not what. They are not comrades. They are heroes. Kubanga fefe nakojja. I was sorry ku campaign trail. Naye abasajja abo basulanga ku mpewo nga bakuma omukulembeze waffe. Basibanga masasi ne tear gas nga bakuma omukulembeze waffe. Basulanga ku makubo basibanga enjala ne basibira amazzi. Abasajja we they are heroes. Ngojeka abattibwa intentionally. Abasajja abo Mr. Edmuto, Achille Chivumbi, Nubian Lee, Bobby Young, Sky Soldier, Tower, all of that entire crew. I salute all of you brothers. Era nembebaza timwebala ate kuvayo nga muli bagumu. Yeah. Some of you I was very scared kubanga bibadde mwogera nakamya abasajja bano. They have been training. What's going on? But we are very lazy, very strong than even all of us. Era nasanyuse nnyo nga bw'olaba sentiment ezibavaamu nga ziraga courage, ziraga humanity, honesty. Era ne tubeebaza tusaba kojja nja kusaba ekintu kino gwonsingako okikoleko consultation. Oba tunakyogera tujja kukyogerako. Yes. Kati muganda wange neyanziza nnyo neyanze. Nsaba okwebaza omukulembeze waffe wa Kyagulanyi Robert Sentamu. No. Mukama waffe nga bwe watugamba nti tuli balabira ku bikolwa. Omanyi Bayibuli terimba ne Quran terimba. Kuba ebyo ebitabo ebisinga okuba ebitukuvu all over the world. Kati ekigambo kiwayogera ekyo tukirabye kitulaze abalabe. Era tukusabira n'amakaago n'abantu bonna tusaba mwongereyo struggle naffe tuli behind you. Tuyanza. Tusabira bannayuganda bonna abasigadde ku mulamwa. Mukama bawo omukisa. Abavudde ku mulamwa tusaba Mukama bakube balaayi. Alaikum salaam wa rahmatullah. Kati nga mmaliriza mwenna oyabadde muganda wange njagala okusooka okwebaza mwenna okusooka njagala okwebaza bakyala mmwe abakyala ba Nubian Edmuto mwenna bakyala ba Kikirewo Kivumbi baani mwenna nammwe abazadde nammwe abawagizi president ne tiimu yo yonna mwebale omulimu gwe mwakola oba mwebale omulimu gwonna gwe mukoze mwenna abaana abali wano abantu abali ku Twitter nga mukulemberwamu muganda wange Masaba Faustini
nga mulimu wamu ne Faziru Mayanja mwongereeyo nnyo omulimu tegunnaba kutuuka tukyagenda maaso mwabadde bali awo I'm very sorry ngenda kwogerako akantu kano mbadde siri supposed kwogera waliwo ka group akabadde kekutulako aka omanyi gundi waliwo the lost sheep mu Bible ndowooza we mukiyita mbu endiga ezaabula baabulira ku kimbugwe ne mugenda eyo mubadde buli nnaku muli ku blaminga muganda wange Louis era abaana baffe babasiba kati abaana baffe bavuddeyo kati katubalabe kye mugenda okwogerako naye mwebale kwebeererawo abantu ba people power njagala okubagamba nze omwe yavaayo wano ne mbagamba bannange bwe tubanga sacrifice tubawadde naye Allah nga bwe nsiiba amagamba Katonda bw'atugamba gwe kyolowooza ate ye aba alowooza kirala Katonda ba Eddie Mutwe abasajja bano bayita into humiliation abasajja bano babambula bana abasajja njagala okubagamba bannange basajja bano bayinza okubanga bayogedde n'ebigambo bibatali supposed kwogera kubanga Eddie Mutwe abadde ayogera ebigambo ne mukola ki mwabatamanyi Eddie Mutwe oyo singa mumugendako one on one nze Eddie Mutwe njogera naye one on one nabagamba nti singa mumanyi abantu Kyagulanyi baalina nze sofa manyi abantu abalala nyinza okubwemba sikumenye tolowooza nti nokoze Kyagulanyi woli president waffe oyina abantu basatu nze bemmanyi nti ne bwe bakeera ku makya babajja abo babeeranga awo bajja oyo yalina ensereko oyo nga batambuza ddiiru eyo mbusimanya bakugule bajja oyo nga bwe mukimanyi bwe kyagala ennyo ssente fulufiga ago gonna gakibaga kato bwe babeeranga awe wakaawe magere ffe twabeeranga tuwogera nabyo nga era waliyo mwakimanyanga nga tubagamba nti agasajja si gatuufu naye abantu basatu ng'abasooka kubo ngenda kusooka kwogera kyaliiwo Nubian Lee bannanga oyo omwana Nubian Lee oyo mwana ali Bukeni oyo gwe mulaba oyo mwana abadde yatambula ne Kyagulanyi ku campaign trail ng'oyo mwana yagenda ku supermarket n'agulira Kyagulanyi ak'okunywa n'akamukwasa owokubiri Eddie Mutwe oyo twamugamba nti Eddie Mutwe olabye otya tukusondere wano mu diaspora olijjako ku nnyonyi n'agamba nze watali mukama wange sitambula mujjukire Eddie Mutwe okulinnya ennyonyi yagirinnya ne kano kamalaya kano kakibaga kato we bagende South Africa Bobby yanga yagimulinyisa Eddie Mutwe Nubian Lee gattako ne mama Babbi Kyagulanyi aba abantu basatu Kyagulanyi bwe bakeera ku makya ne bakuvangako ng'omanya okitegeera mwavaayo wano Louis Rubongo yasibisa abaana bannange ffe Busiraamu tugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yasinze enkwe Allah subhanahu wa ta'ala muba mukoleye ebikwekwe kwe byammwe Museveni muli eyo mukola zi meeting zammwe mukola enkwe naye Allah akugamba bwe muba mukola enkwe bamukola kufukutta Uganda yonna mugimalewo Allah ababeerako wali naye ate njagala obbagamba waliwo lwakeera ku makya olukwe n'agamba nti olwo luyitemu olulala ne lutayitamu kati mubadde wano nga mugamba nti ba Louis Rubongoya be basibye abaana ba Nuupu mwenna bagenda ku oyo malaya Kimbugwe ne tubagamba bannange mbabuulire Louis Rubongoya singa yali eneme wa Nuupu singa achievement singa Nuupu talina achievement nabagamba mwababuleminga Louis Rubongoya ebintu ebisinga wano emmotoka yayingira nga temukimanyi ne baregistering ekibiina nga temumanyi kati lwaki Louis Rubongoya bwabeeranga mwana wa Museveni bwabeeranga ali related ku Lwabwogo bwabeeranga lwaki teyagenda n'abagamba okitegeera so muddeyo nga munywedde emyenge nga mugamba simanya Bobi Wine mugenda kumukutukako so muganda wange Eddie Mutwe welcome back sinaba kwogerako naawe nja kugira ngo wedde muki naye ate njagala okwebaza baganda bange mwabo mu diaspora abantu b'omu diaspora waliwo abakyala bali mu America awo besijja kwogera n'abakyala bali e Bungereza ne Sweden abakyala bamu mwabeera nga musponsoringa amaka g'abantu abo bantu mmwe bannange baana mmwe mwagala struggle
bana mmwe mwagala struggle mmwe era obaako kina kyokola nsaba weekonereka emoji mmwe abali abakyasuubira mbunno eno struggle yakuzannya waliyo abantu baffe be tutasobola na kubagamba bali abantu bo basayininga na direct debit ate tebawaayo buno busimanya bu $5 pound bawaayo pound 5 mukyala agaba njagala okwebaza mukyala Rebecca agaba webale emirimu gyokola oba mukitegeera so njagala okwebaza baganda bange mwenna Ali Bukeni Nubian Ligo bali leader mwebale mwenna abantu okubeeranga mwenna abaana be basiba kubanga tewali incidents zonna de batu reportingidde mwenna muganda wammwe mwamuwulirangamu Nubian Ligo bali ku leading abaana kubanga abaana bonna bavuddeyo bayina empisa kokitegera wavaayo Nubian Ligo watulaga buli muntu yenna ina planning okubeera nga abeera enemy wa struggle eno my friend nkubuulira you are not going to succeed kubanga ekintu kyetugoba kintu kyalaali njagala okubajjukiza muganda wange Fred Lumbu yajja nga wabula essaawa emu agenda kubabuulira ebisingaawo kuba mukitegeera so mbagala nnyo mbagalira ddala bannange naye abantu beekayunga bambi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un muganda wange Feffeka Muhammad nsaba Allah kusonyiwa byonna ebyakusobako nsaba Allah kuwejjana kubanga ofudde ng'omuzira nenjagala okugamba Feffeka one of the good days abaakuse tujja kubakeera ku makya tubakwate mwenna abatta abantu banna Uganda mwenna abatta omuntu ajja okusasulira ne bwali bamuzzukuluwo ajja kusasula mwenna abatta banna Uganda nga mwekwese mu kirwadde kino ekya COVID-19 mwenna bapromotinga obufere bwa Museveni mu COVID-19 mwenna you will pay for this ne bwobeera outside the country you will pay for this so muganda wange Feffeka ne nyumba yo mwenna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah aberenga abateekako okisakya namwe aba National Unity Platform mumanye tuli mu lutabaalo Museveni akyatutta naye abanaatuuka okwambala engule tujja kubuulira abaana baffe nti this is what we are fighting for temussa mukono nga maliriza nabavaayo wano ne mbagamba nti FDC bafere navaayo wano ne mbagamba ki njagala bagamba nti FDC bafere ndowooza obufere mutandise okubalaba bavuddeyo bagambye office zaabwe bagenda zigala because of COVID-19 buli lwolaba omuntu apromotinga COVID ono webufere we Uganda ng'omanya twabagamba ate njagala bagamba nti Allah taswaza mudduwe mulundi gusoose Allah takuswaza ennaku z'omubbizi ba 40 mwenna balukwago kati ndabye olonze kano kanyanjula dolini mwenna mujja ku exposing obuyaye bwammwe lukwago oli muyaye 10 ku kirala ne Allah kyakubiseeka akagundi nerinda olunaku lukwago katonda lwali kuvaamu atagwa agenda kwambula bajja kwambulira ku City Square olabire ddala ng'otambudde bwereere lukwago tubagamba FDC bafere kyovola banga Museveni yavaayo wano n'abagamba nti by 2020 tewagenda kubeera opposition party neffe nupu weetuli ate weetuli nalo mbalamusizza nnyo mwenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.